okugobaganyizibwa ku ttaka naddala eri ab'ebibanja oyinza okugamba nti kwafuuka abaana baliwo olw'ebyo ebyeyoleka olutatadde mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Kirowoozebwa nti omu ku kanaaluzaala y'ensasula y'obusuulu. Kati gavumenti ya kuno erina enteekateeka y'okukyusa embeera eno ng'ekola ennongoosereza mu mateeka g'ebyettaka. Naye abamu ba landlords beekweka tebaagala kufuna obusuulu. Katugenda kukyusa mu teeka tuweereze obuyinza oli w'ekibanja bw'aba anoonyeza landlord ntamulaba asobola kusasulira kugombolola. Mu kibuga oba site ow'ekibanja alina okusasula 5,000, mu munisipalita alina kusasula 40,000, mu tawuni kansa 3,000, so nga mu kyalo 15,000 zokka. Kyokka okusinziira ku ssentebe w'ekibiina ekigatta bannannyini ttaka, emivuyo ku ttaka gisukka ku muwendo gw'obusuulu ogulina okusasulwa ab'ebibanja. Emyaka 10 walina abantu 8 ku ttaka lyo, kati kuliko abantu 8, bonna bonna baava bali abalala. Kati yensobi eriwo, bw'ompaliriza okugamba nti nzikize bwe yali ku ttaka lyo tumaze kufuna lukusa lwange, tekijja kukola kuba jagenda obagambe buli omu twala obusuulu. Kati gwe gwesimanyi tutta obusuulu obuwadde bwani? Abakulu mu kitongole kya Buganda Land Board ekivunaanyizibwa ku ttaka wano mu Buganda nabo baliko okusoomooza kwe balengedde mu kukola ennongoosereza zino. Okuva ku kyalo okutambula okutuuka ku kitebe ky'eggombolola kiyinza otwala wa booda 6. Kaakati omuntu alinnya 6/7 agenda asasula 15,000, kikola amakulu ekyo kimu. Kitegeeza era okukalubiriza kujja kweyongera nti ne bwajja ku ggombolola ow'eggombolola tayi si receiving si kifo kya kufuna ssente. Ono yeewuunya engeri ab'amagombolola kati abagenda okukwata obuyinza bwa kkooti n'obukiiko bw'ettaka obwa disitulikiti okutawulula enkaayana ku ttaka. Ensonga z'olukusa singa nnyini ttaka aba agaanyi, tribuno yalina okuzitunuulira era ensonga zino ne bazitwala mu kkooti. Kaakati bwe tugamba nti nno bulambalamba byonna ebibadde birina okukolebwa ku tribuno nga bwe byagenda mu magistrate court kati bidde ku ggombolola, twebuuze balina obusobozi okuwuliriza n'okusala ensonga za olukusa oba konsenti? Ne ssente zennyini ezisasulwa mu busuulu bano bagamba nti tezimala. Tekiri nti ba landlord obusuulu tebabwagala bufuna. Olw'ensonga obusente obwo bwa munyoto bwa lusulunju nnyo. Okubanga oli ettaka lye katugambe 5, gw'ofunyeemu obukadde 10 omwaka, ye n'otoolako akapapula k'omutwalo okamuwe nti obusuulu bwotse bwobwo buno, n'asigala ng'aterese ekyapa nga kiri mu mannya ge. Kati bano baliko amagezi ge bawadde gavumenti ge balowooza nti gajja kumalawo okusika omuguwa okuliwo. Ekwate ssente nga bwekola mu bitundu ebimu, esasule ba landlord. Ba landlord abo ebyapa basobole obbita, gavumenti ebeere nga y'ebirina, ebeere n'ab'ebibanja baayo ku ttaka, nga naye ettaka eryo lya gavumenti. Gavumenti esaanye ewagire enkola endala, okugeza Kabaka ye awa omukisa abantu bafune liizi. Omulembe ogw'obusuulu guba tuguweddeko, guweddewo, tufune enkola y'okukozesa ettaka okufunamu akasente. Nannyini ttaka n'ow'ekibanja bakwatagane bakulako ettaka lyabwe.